Ku lw'okuna oluwedde, twakulaga ensonga z'omwana eyali yabula mu 2018 n'azuula poliisi nga zeeyongedde okulinnya enkandaggo oluvannyuma lw'omwana okugaana okudda ewa kitaawe. Omwana ono poliisi yamusanga n'omukyala Fiona Rukundo, nnyina gwe yamulekera oluvannyuma lw'okukozesa olukujjukujju n'amujja ku ssomero erya Asili Memorial School e Kabale gye yali asomera mu PIFO mu 2018. Omwana yategeeza akulira ensonga z'abaana e Kabale Monica Muhumuza nti tayagala kudda wa kitaawe. Kino kyawaliriza Monica Muhumuza ensonga okuzitwala mu kkooti enkulu e Kabale y'ebeezigonjoola. Kaakano olunaku lw'eggulo, Omulamuzi Samuel Emokor yatabaganyizza bonna ababadde mu nsonga z'omwana ono ne bakkiriziganya omwana addizibwe Fiona Rukundo abadde amulabirira emyaka etaano gy'amaze nga talina bazadde be. Judge ow'oku High Court y'e Kabale akkiriza omwana addeyo ku ssomero omuzadde asobole okumu access ng'ate n'ekirala oyo eyali amulabirira abeerezeemu n'omulimu ogulabirira omwana kubanga ekyo akikoze bulungi nnyini ddala. We have consented as parties for the interest of having the child at peace and not torturing her psychologically. We have decided that she keeps at the caretaker. File is hereby closed, has been closed down. Kitaawe w'omwana ono taddewo oluzinda ntalo, apondoose n'akkiriza nti eky'okuzza muwala wo omutima ajja kukikola mpola mpola si kumupapira. She had actually forgotten us, she had, so she's already used it to the other side of the family. So we shall be visiting her as we make her get used to. Omukulu w'essomero lya Asili Memorial, omwana gye yaggyibwa nnyina mu lukujjukujju, yakkakkanya omutima ng'ensonga z'omwana ziweddemu. May God continue to be praised. Amina.